omulabe wefe omulungi nkulisayo mukumula muko nensubira nti oli bulungi ndoza nabadde akyali mufumbiro naye muyito mugamba twegateko tweyongere mu maaso sebo omulangira tutandikira awo ate nate tweyongereyo nabadde wali nakulabye kati ekifo ekyo bagamba wa wali nakulabye kati erinnya eryo we yali ayimiridde kubanga nga betugambye ekifo bwekyali awo mu kikaawo okuva ku kasubi wali ngo buli ewajuliza nabadde wali nakulabye nti wabulabye akulakya namulabye nakulabye nakulabye nga bwe nkugambye omusango ogwo omuntu yali tasobola kumalayo nti nakulabye ng'okulaki yali tasobola kukyogera era ekigambo ekyo kyasigala kinywevu nga omuntu kyasobola okuggumiza kyasobola okukomako mu maaso ga kabaka okugamba nti nakulabye nakulabye kyokka naye nga bwemubuuza wamulabye akulaki awo nga bimukolaki tewaliwo kubuusabuusa nti Mutesa owolubereberye yakola ebintu bingi nnyo olaba yatuuka n'omuwandiisa mu kitabo ky'ebyafaayo eky'ensi yonna ekimanyiddwa nga World Book of Records bintu ki ebyo bye yakola Mutesa owolubereberye mu butongole yatuzimbira amasiro g'e Kasubi era lwali lubirirwe mu 1892 bwe lwaggweera bw'amala dduteekateeka ekimanyiddwa obulungi nti awo weyawummulira tozi yamalayo myaka ebiri bwe giti 1894 n'aterekebwa mu kibira ne gafuuka amasiro wabula ebyafaayo bye bonna biba biterekebwawo bye tumujjukirako ebiwandiike n'ebitali ebintu ebikulu ennyo ebireetedde Mutesa okubeera nti erinnya lye lijja kubeerawo leero libaddewo ate lijja kubeerawo byebyo ebintu bye yateekawo ebitagenda kuvaawo era nga bwe tuwulira abamu ku bafilosofaz aboogerwako bayogera ebintu ne bakola ebintu nakati ebikyatambu mu mbeera y'emu Mutesa ayogerwako nnyo ddala era ndowooza kimulisa okubeera nti tatwakoma mu Uganda oba mu Buganda naye atuuka mu nsi yonna ekisooka yeyasooka okuwandiika ebbaluwa entongole n'agiweereza e Bungereza ebbaluwa yali ey'amagezi ennyo n'eteekebwa n'olupapula olwali lusinga okusomebwa The London Telegraph bw'oba weetegereza ebbaluwa eyo kati ffe nga abasomyeko abanoonyereza tulina kye tuyita publishing y'ebbaluwa eyasooka okupublishingibwa mu butongole an international publication an article published internationally n'olwekyo ebbaluwa eyo gye ntandikiddeko okulaga obuzito bwa Mutesa nti tebukoma ku muganda nga kabaka naye bukwataganira ddala ku nsi yonna ekisooka ebbaluwa egenze etuuse wa queen ate agitadde mawulire ensi yonna tebyayi nti nze kabaka mpandiikira queen byakyama byateekebwa mawulire nebironkingibwa ekyokubiri ebbaluwa eno ereeta ki yali esaba ki yasaba okumuweereza ekitangaala ekitangaala kino nno bwe bakugamba nteekawo ekitangaala olaba ebirungi olaba ebibi olaba biki n'ebyokkola kyataamanya nti asitudde eggwanga epya n'alireetera abantu be okusaba abasomi oba oliawo ye yali alina by'ayagala birala olowooza Mutesa ono mu kuwandiika ebbaluwa eno yali asuubira ebibala bino ebyavaamu Mutesa owolubereberye ekisooka ye yamanya nti abantu abazze bano bantu balina amaanyi omuntu omugezi okwatagana n'abantu abalina amaanyi kusobola okufuna naawe amaanyi gaabwe kyeyali yasooka okulaba nti abantu bano ku bintu bye bandaze balina amaanyi bye neetaaga kubanga ye ebiseera bakabaka nga banoonya amaanyi bafuga ntya wano kubanga ye kabaka Mutesa n'abantu be yali amanyi nti amagezi agalina era ebintu bye baasangawo gw'amazima yali teyeetaaga amagezi ga Bangereza yali yeetaaga amaanyi gaabwe wabula era ndowooza kyekyali kisemberayo ddala ye yabeegattako kulaba nti asobola okulwanyisa bunyolo asobola okulwanyisa ttolu asobola okukwanyisa abalala bonna agaziye obuganda agumisa obuganda naye bw'awandiika ebbaluwa eno ebbaluwa eno yagisaba yasaba abasomi kati nolaba bano be bajja baminsane be bajja abaminsane bajja na musaalaba
Bamisa ne bajja na musaalaba. Balese eddiini. Balese eddiini. Bwe baleeta eddiini mu bbaluwa ejja n'eddiini eyaleese abasomi. Kubanga omuntu yandibadde alowooza nti yaleeta education. Okusoma okubekuta. Naye zungu bisye. Zungu esesitine bige. Naye kati ati tulabanga zene religion. Kati ati nga religion gye batandiki. Okugitegeera obulungi bagamba nti wali wetaagayo ABCD. Osobole okusperinga ekigambo Jesus. Kakati ekiddako. Bobo ulebe bale taba misane. Atina alubati kuku na iwa jira. Kati mbaluwa yemu. Ileta nebya, nebya obulamu. Kubanga tuchimanyi bulungi nti aba Faransa webajja abajja ne mapera ate bagenda bagumba eno mu lubiri gye yali atenge ekyamujja mu lubiri lwe Rubaga kyali nti ekifo kyali kiwambiddwa ndoza bamuyita smallpox ndoza yebayalina ekirwadde ekyo kakati bo bwe batuukawo ne bajjanjaba ekifo ne baddira amazzi ne bakati abantu ne babakola kine wabula byonna bijja mu kibijja mu bbaluwa eri eyayita abantu abo. Ate ekyandibadde ng'ekyandibadde kikulembera nti ebbaluwa eyo emu yeereeta n'ebyobufuzi kubanga mu bwangu ennyo abazungu bamala okuba nabagundi bana abamisa ne bamala okujja ekyaddirira ate Lugali bajja bagoberegana ono yaleeta muno ono yaleeta munne naye nga bava mu bbaluwa emu ate nga buli omu ajja nansonga ndala akati kyenvudde nkugamba nti kati Mutesa nga bw'obuuzizza kyeyagenderera kyekyo kyeyafuna nze ngamba ffe twandibadde twenyumiriza kubanga ebbaluwa yali eyita okuleeta okugatta okukola yatwandiisa alliance nga alliance yali egendereddwa kunyweza Mutesa mu bukulembeze yavaamu ebintu ebiwerako ebirungi ate abamu byetufudde ebibi munkozesa yaabyo naye nga singa bikozeseddwa bulungi byandibadde bigasa era nga bitwala eggwanga lyaffe ndowooza nga byeyagaza ne Mutesa singa abaddewo essaawa ekirala ennaku ezo ng'amasiro gaddawo era kino ndowooza ne Katikkiro wa Buganda ayina okijulizaako ekibinja ekiwerera ddala kyafuutuka e Rwanda ne kijja e Kasubi nga kikulembeddwa abalangira b'e Rwanda ekibinja kino bwe kyajja kyamala e Kasubi olunaku lulamba ne bafumbawo n'ekijjulo naye twababuuza ti kiki ekisobola okutambuza omuntu okuva eri e Rwanda kakwate kike tulina nammwe ne batunnyonnyola abantu ab'e Rwanda abalangira benjogerako bajjayo ebyafaayo ebimu nga biwandiike ebirala nga biri mu lugero oluteeketeeke olutegereko obulungi nti ku mulembe gwa ssekabaka Mutesa owolubereberye yatumye omukyala okwongera okunyweza Oluganda ne siri kutabaala enkola eyo wakati w'obwakabaka bwa Wunyamwezi obwali buli bwewaŋŋamizza mu kitundutundu ekisinga obunene ekiri e Rwanda n'ekitundutundu kya Tanzania okusalira ku bwakabaka obwakaragwe baweereza omukyala era asinga obubalagavu ne bamuweereza Mutesa owolubereberye olwo ayagala kukuuma bwa Sseruganda era abantu baali beebuuza nti enteekateeka eya Suuna Ssekabaka Suuna yali ateeseteese okulumba Tanzania awo wennyini mu kitundu ekyo sira efaanana ng'eyaki Suuna n'ayagala okulumba alabe nga asaanyawo oba anafuyo kati ya Mutesa yakozesa kakodyo kalala ye kye yakola yaleetawo alliance n'asaba omukyala era ne bamulondera omukyala omubalagavu nga buwandira by'abanyarwanda byebatera okubeera n'olwekyo bwe tulabanga tulina n'abazaana abava eyo si kipya nono mpanvu era kino kyongera okulaga kubanga obwakabaka bwa Wunyamwezi bwali buyingira n'ekitundutundu kya Nkole jukira obwakabaka bwa Nkole tebwaliwo waliwo eyandibaddenga obukulembeze obw'ennono obutonotono bwe bayita chiefdom obw'abakiga bubwaliwo naye nga nabo si bwakabaka kati baagenda ne baddira abanyamwezi abaali mu kitundu ekyo ne bagattako abakiga na ne bakola obwakabaka ate olwo Bangereza bwe bakireeta nga bwe bazimba obw'abasoga nti nabo tebwaliwo ekyo nakyo ekibeera nga kikwataganira awo ne tubeera nga abantu bonna balina akakwate ku Buganda ku Kasubi ne Ssekabaka Mutesa owolubereberye.
Kyogamba abantu oba oli awo abantu bakitegeera era bakimanyi. Namungi w'omuntu abavudde ebule n'ebweya ne bajja e Kasubi oba ekitiibwa gy'abasanga amaanyi ge bateekamu mu kuwaayo ettaffaali bayinza okuba bamanyi ensonga eno. Kituufu nga bwe nkugambye nti mulimu abantu abakulu abali eyo abakutte ebyafaayo era neebaza Katikkiro wa Buganda n'enteekateeka ye ey'okulaba nga anoonyereza era asaba abantu abali eyo abalina ebyafaayo ebikusike ne waba tebabireese byonna babikuba ebifaananyi babireete. Waliwo omuntu oli nga yeekwata ekintu kye n'agamba kino nkijjukirako kinako ebyo naye akikuba ekifaananyi oba awandiike oba ayite baminisita baffe ne bakamisonaaz aba Buganda naffe abamawulire bongere okukwata ebyafaayo bwetubimanye nga kati bwetubibuulira abantu. N'olwekyo nze nkimanyi nti mulimu abakulu abali mu byalo eyo munda abamanyi ng'oli omusanga alina akakwateko n'obwakabaka ng'alina akakwatake ne kabaka omu bw'ati kati nga bwetulaze tiyali accident nti ab'embalala baasanyuka nnyo kubanga ebyafaayo byaffe biwanvu nnyo ebikwatagana n'obwakabaka nga bwe mbagambye nti obwakabaka bw'abanyankole bwaliwo wabula Buganda yagendanga neefuga obwakabaka obwo butundu n'obugirinaanyi era ne bawaayo envujjo bwe bumu ku bwakabaka obwawanga envujjo ky'ova olaba tulina n'essaza ddamba nga lirimu banyankole kumpi. Kweyanza nnyo kwa gye twatandikidde n'okutuuka essaawa ya leero gye twogedde byonna obiwulidde tukunnyonnyodde akawumu n'akagga ebikwataganaa ku masiro g'e Kasubi olowooza lwaki amasiro gano gankizo nnyo olowooza lwaki abantu bonna bavuddeyo okubeera nga basonda sente okulaba nga tugazaawo bintu bibadde bingi nnyo. Teweerabira pulogulaamu ekitiibwa kya Buganda era ng'ogikutuusaako nze Junusadaati tusisinkane ku sande ejja mu ssaawa z'essiri era mu pulogulaamu y'emu okuva ku ssaawa 10:00 okutuuka ku ssaawa 11:00 z'olweggulo ssaabasajja Kabaka awangaale.